Ekibuga kya Fulanera kiriko omuntu ogugamba nti Baibuli eyinza okwesigika. Kigamba kitya? Kibuuzo, tugenda kwebuuza ebibuuzo nga bwe tubiddamu. Kibuuzo kya kuddamu. Baibuli eyinza okwesigika. Oyinza okuba wagirabako mu firimu nga bagitadde ku muntu aliko dayimooni n'agenda. Oyinza okuba nga nawo ogiyina ogiteeka emitwetwewo weekiro bw'oba ng'olosa ebirooto ebitiisa esobole okuwa emirembe. Oyinza okuba ng'ogikozesa okubuulira abantu enjiri nga gwe mulimu. Oyinza okuba ng'olina ebigambo by'osoma mu Baibuli eno by'otategeera nga byakubuzaabuza n'ogamba ebyo sibitegedde nnyo. Kaakati ekigambo kino abatta bannaabwe bakisoma. Omuntu akuba essasi n'akusomera n'olunyiriri olw'okuwerekera ng'ofa. Asomyewo bannange Baibuli. Omuntu akusanga mu ddwaliro ng'obulwadde bukuluma n'akukwatira Baibuli n'akusomeramu ebigambo ebikuzzaamu essuubi ng'ayagala oterera ebirowoozo osobole okuwona. Baibuli bangi abagifiiriridde omuli n'abajulizi bano be twakamala okuselebureetinga wano jjo jjuuzi mu kitundu kyaffe gye tumanyi ng'ekyenna mugongo ku bigo lwakukkiriza mu ki? Baibuli. Baibuli emu waliwo abantu bangi abagittidde nga yakutta lwakuba ki bannange? Baibuli. Baibuli mulimu abagisoma ne bagimalayo. Baibuli emu mulimu abasoma kakanyiriri kamu n'agamba nza kukamala. Baibuli enu egobeza abakazi n'abasajja mu bufumbo. Baibuli eyawukanyiza abaali baagalana so ng'ate Baibuli y'emu etabaganyiza abaali bakyawaganye. Baibuli enu erwanyisiddwa ebyasa n'ebyasa. Bakabaka bangi batulugunyiza abantu lwa kusoma Baibuli. Ebiseera bye tumanyi nga middle dark ages, sorry to say dark ages, okuyiganyizibwa kwonna n'ekitta bantu ekyaliwo kyali ky'abakulembeze ba ddiini nga balwanyisa ebyo Baibuli byeyigiriza n'abo babikkiririzaamu. Mwe abasoma ebyafaayo mukimanyi nti Baibuli eyise mu mirembe n'emirembe nga buli muntu alina engeri gy'agyekuusaako. Oli bw'agyagala n'agiwembejja, bw'awulira agivumirira n'alwanagana naye. So nga mulimu abagikyaye nga ne bw'awulira agisoma amunyiigirirawo. Nyinza n'okuba nga njogera nga kewategedde nti ŋŋenda kwogera ku Baibuli wanyiize dda. Toyina kyakkola kuba ŋŋenda gyogeraku. Naye ekibuuzo kye tugenda okwebuuza olwaleero kigamba Baibuli eyo erina ebyafaayo ebifaanana bwe bityo eyinza okwesigika. Byeyogera tuyinza okubitwala nga bya nsonga oba zino nfumo na ngero z'abazungu ng'abamu bwe boogera. Sajja omu yagamba nti ekikulu mwe mwagala nnyo okusoma stories z'abazungu. Abazungu bwe baali nga tebannajja wano baatusanga n'ebyaffe, baatusanga n'enjigiriza zaffe n'obulombolombo bwaffe n'ebyo bye tukkiririzaamu ne baleeta story zaabwe eza Adamu ne Kawa. N'olwekyo kuye tebikola maki makulu. Waliwo n'abagisoma nga bali mu mabaala bali mu kwenyweramu. Ne bagisoma ne bagisoma ne bagisomera nno ddala nga banoonyamu ennyiriri ezibawagiramu ebyo bye bakola. Mulimu abawasa abakazi abasukka ku omu naye nga naye olunyiriri alusomye ludda wa Baibuli. N'olwekyo Baibuli eno ebuzaabuza abamwe bagobye ku Katonda abamwe batadde Katonda y'ensonga ki tuyinza okwebuuza ekibuuzo ekigamba nti eyinza okwesigika. Ye twesige ki mu yo? Tuleke ki? Kubanga mu nnaku zino ze tutambuliramu omuli ebikyukakyuka n'ebiseera bino ebisoomooza ng'ebisuubizo binnyo tebikyesigika. Mu Baibuli eno mulimu ebisuubizo, tuyinza okwebuuza nti tuyinza okubyesiga ebisuubizo ebifaanana bwe bityo? Tuyinza okubyesiga ng'abagisoma ate bawasa abakazi abasukka ku omu? Tuyinza okugyesiga ng'ate abagisoma be bataba naabwe? Tuyinza okugisoma ng'abali b'enguzi be basinga okugisoma ne baba wa speech bajogera nti Baibuli eyogera, Baibuli eyogera? Kaakati tusobola okwesiga ekigambo ekifaanana bwe kityo kubanga tulaba abantu nga balayira nga batadde emikono gyabwe ku Baibuli. Omusajja n'alayirira mukazi we nti ŋŋenda kwagala mpaka ddi?
oluvanyuma namukyawa nenge atadde ku kiba nange ku Baibuli ekitabo ekifaanana bwe kityo njagala okukubuuza gwe nga nange bwe neebuuza can we trust such a book Baibuli njagala okubaddamu nga mbakakasa nti tusobola okujesiga mugambeko nti amiina kubanga Baibuli yeeyogerako bino bye bigambo bye yeeyogerako Baibuli egamba mu kitabo kya Timoseo ekyokuleso 3:16 nti buli ekyawandiikibwa mu yo ani akiruŋŋamya Katonda mujja kunziramu niwankubadde empewe bafuuwa ebibuuzo siina bingi 2:12 ekisooka tukimaze Baibuli egamba nti buli ekyagiwandiikibwamu Katonda yakola atya ye yakiruŋŋamya era bw'osoma Petero ekyokubiri essuula esooka olunyolwabirimu olumulo olugamba nti tewali kigambo ekyabannabbi ekyali kireeteddwa mu kwagala kw'abantu teriiyo nabbi yakeera ku makya n'agamba nti bino byempandiise nze njagadde okubiwandiika Baibuli kye yeeyogerako omanye ebimu ku bitabo ebinyuma byebyo ebyewaako obujulizi bino si byange nandibadde njiwolereza naye ye yeeyogerako egambye nti bonnabbi bonna abaawandiika bye baawandiika nga tebyavamu ebyo bye baagala naye baayogeranga ebyava eri Katonda ng'ani abakutte omwoyo omutukuvu simanyi musobola okusoma ye binyiriwe ziri awo agambye Baibuli yennyini mu Petero ekyokubiri essuula esooka olwabirimu olumu nti baayogeranga ebyava eri Katonda ng'omwoyo omutukuvu y'abakutte ekitegeeza nti bye baayogera tebyalinga biki bannange byabwe ebyawandiikibwa Yokane sura ya 10:35 agamba nti tebiyinza kudiba. In fact bw'osoma Olungereza yagamba the scriptures cannot be broken. Onako bw'osobola kutana n'ogamba nti owange mu 2:21 olunyiyolo lwali lukola kati lwaggwako ennyimba nyinyi zemuwuliranga leero lukubye ne lukuba ne lukuba ne balukuba buli wamu ku mikolo gyonna naye ne lukutya ne lukola lutya bannange nirugwako na yeyo weba yeyogera kegamba nti ebindimu tebidiba mugambe ko nti amina nolekyo bwe bibanga byaliwo emyaka 30 emabega nerero Baibuli yeyogedde ku negamba nti ebyawe tebikola ki tebidiba nolekyo njagala obirowooze nga bigambo bya nsonga ekibuuzo ekyokuyikigamba nti Yesu yalaga atyo obukakafu n'okukkiririza mu byawandiikibwa abantu bangi twagala Yesu ge mazima nange mwagala naye Yesu yaino bukakafu bwe yalaga mu byawandiikibwa bino ebitukuvu nkutte Baibuli kubanga kyenjogera ku olwaleero bw'osoma Matayo essuula ey'okuna olunyolo okuna n'osoma olw'omusanvu n'olw'ekkumi Yesu yennyini yayogera ng'omubi Setaani azze gy'alimu bimanyi bino kubanga Baibuli egamba nti awo n'atwalibwa mu ddungu okukemebwa Setaani naye ng'ali eyo ng'enjala emuluma Setaani ajjajja inamugamba nti sebu enjala ekulumira ki ng'oli mwana wa Katonda bw'oba oli mwana wa Katonda fuula amayinja gano ki buli enjala lwaki ekuluma Yesu n'ayogera ebigambo mu bigambo ebingi bye yandibadde ayogera Baibuli egamba nti n'agamba nti kyawandiikibwa nti omuntu taba mulamu na mmere yokka kyawandiikibwa nate nti tokemanga Mukama Katonda wo Yesu yayogera kubanga kyawandiikibwa nti osinza nga Katonda omu yekka era gw'okolanga otya gw'oweereza nga mwebale nnyo Yesu yennyini tumulabye ng'akwotinga ebyawandiikibwa ebitukuvu yasomangamu kyo kitegeeza n'okujuliza n'akola atya n'ajuliza yalina obwesige nga n'ebigambo ebyawandiikibwa wanaabikakasa era bwe yali ng'asisinkanya ebikemo mu bulamu bwe ng'omuntu yenna bw'ayinza okusisinkana ebikemo yakwotinganga ebigambo ebiwandiikiddwa mu kitabo kino ekiddugavu bwe bw'okomebwa mu bulamu bwo oyinza okwesiga ebyawandiikibwa bino naawe n'oyogera nti kyawandiikibwa nti kubanga Yesu akyogedde Yokaana 17:17 agamba nti obatukuze mu mazima ekigambo kyogema ki Yesu yennyini ayogera n'agamba nti ebyawandiikibwa mazima si nfumo si ngero zino si stories of long ago nga bamwe bazoogerako naye agambye maki mazima njagala okubategeeza abaagala nti Yesu yakwotinganga ebyawandiikibwa bwe yakemebwanga omubi ate era
Yesu yenyini ya yoga ya nagama nti Baibuli ge mazima. Yesu wakoti ngebya wandiki wangabwebu inzo obusemba yo kubyo nabe ya linga igiriza. O inzo kubanga nawe mumakago kwa kulembero kusaba. Edango suma Baibuli no igiriza abantu. Osobola okwoti ngebya wandiki wangage mazima. Chechibuzo chengkubu zoro walero. Echibuzo chafecho kusatu chigamba. Nchobuna bibwa Baibuli buka kasabutia okulunga mizibwa kwayo. Kubanga mjikonyi yetu asomye lwagambye nti buli ekyawandiikibwa kyalungamizibwa ani Katonda n'olwekyo twagala okakasa okulungamizibwa kuno kusobola okukakasibwa obunnabbi obwawandiikibwa mu Baibuli. Kubanga abamu bagamba nti zino zaali stories z'abantu nga bawandiika nga bwe baagala. Baibuli egamba nti nze Mukama oyo Isaya namwe ebbiri olw'omunaana n'olw'omwenda sirumazeeyo naye agamba nti nze Mukama nebija mbibulira nga tebinnaba kulabika mbibabulira. Ayogedde n'agamba nti ebintu nga tebinnaba kubaawo nkola ntya mbibabulira kubanga nze Mukama anamukago olw'omwenda n'olw'ekkumi n'agamba nti nze Katonda alanga enkomerero okuva ku lubereberye n'ebigambo ebitannakolebwa okuva ku biro ebyawa bannange. Ebyedda Katonda yennyini ayogera n'agamba nti waliwo obunnabbi bwe nteekawo kubanga okukola obunnabbi kwe kwogera ebigenda okola bitya era mu makanisa gaffe tubeaneze bayita prophetic moment omusumba bwakwogerako ebigenda okukola bitya nkubeerawo n'akugamba gw'ogenda kuvuga ennyonyi gw'ogenda gaggawala gw'ogenda kuba kulembera mu kibiina kubanga alagula ekigenda okubaawo n'olindirira okutuukirira kwakyo kubanga kyogera tekinnakola ki tekinnabaawo. Katonda yennyini ye agambye nti nze Mukama n'ebijja mbibabuulira oba mbibuulira kyategeeza nti nangirira ebigenda okubaawo nga tebinnaba kubaawo kakati oyo aba Mukama era agambye nti nange enkomerero okuva ku lubereberye n'ebigambo ebitannakolebwa okuva ku biro ebyedda. Ayogedde nti ye alina obusobozi obulangirira ebigenda okubaawo nga tebinnakola bitya nga tebinnabaawo abirangirira atya. Baibuli ewandiika mu kitabo kya Daniyeri essuula ey'okubiri ey'omusanvu n'ey'omunaana nti waali wagenda kubaawo obwakabaka obufuga ensi yonna bwa mirundi ena nga bugenda kubalukawo. Baibuli eno ebyogera olunaku lumu Katonda yakiraga Daniyeri mu kirooto n'amugamba njagala okutegeeza ebigambo bino nti leero oli mukulembeze oli mu bufuge bwa Babiloni naye wagenda kubalukawo obwakabaka obugenda okumenyawo Babiloni ono. Mpozi yagamba bwakabaka ki Bumedi n'Obuperusi. Soma Baibuli yo Baibuli yennyini erangira n'egamba nti wali wagenda kumerukawo obwakabaka bumenyewo obwa Babiloni. Bw'obanga oli musomi wa byafaayo okimanyi nti Babiloni yasangulwawo naye mu kusangulwawo kwayo abaagikuba ekigo baali ba Medi n'Abaperusi. Ebyo Baibuli yabyogera nga tebinnabaawo ne bibaawo. Baibuli yennyini n'erangirira nti abo nabo waliwo obwakabaka obulala obugenda okujja bubajjewo nga balowooza nti be baliwo abaakabi n'agamba nti bagenda kuyitibwa Middle Persia bagenda kuyitibwa Greece. Njogera byafaayo oba gye bayita Buyonaani ey'ebiseera biri so nga n'ebiseera bino weeri ekyaliwo ne Bayonaani nga balowooza nti be baamaanyi obwakabaka obulala obumanyiddwa nga Roma Katonda abwogera mu byawandiikibwa nti bwali bugenda kukola butya bino gwabigamba talabanga na ku Baroma. Leero bw'ogenda e Vaticaani wali ekibuga ekimanyiddwa nga Roma n'obwakabaka bwayo. Leero bw'ogenda mu Buyonaani leero gyali nga n'ebyafaayo bye bw'obinoonyereza bitandikira ddala eri Katonda gy'alagulira. Naye bino babigamba Daniyeri nga tebinnaba kukola ki bannange byamala ne bibaawo sijja bba wa myaka kubanga bino byafaayo. Ne njagala bategeeza nti Baibuli yennyini erangirira ebigenda okubaawo nga tebinnabaawo n'ebimala ne bikola bitya ekitegeeza nti byeyogera waliwo eyabiruŋŋamya gwe tulabye nga ye Katonda. Bw'osoma Isaya essuula ya 45 olunyi olusooka ku lupapula olwokusatu n'erinnya ly'oyo yali agenda okuwangula Babiloni ayitibwa kulo lyogerwa. Daniyeri yeba mu bikulya nti aba Medi
naba perusi bagenda kujja bamenyeho Babiloni naye Isaya katona namu bikuri anti mubamedi omusajja abakulembera bagenda kuba muita kulu Danieli ya mulaba kubanga yali mulamu mu biseera bya kulu njagala okubategeeza nti Babiloni bwe mara okusangulibwawo katonda alangirira mu Isaya 13:19 nti tagenda kudda mu kubeera mu muntu Babiloni lero gyali banange taliyo kubanga katonda yayogera kati nti tagenda kubeera mu muntu katonda asobola okwogera ekintu wadde kinnabaawo mu Baibuli yenu nekimane kikola kitya banange nekibaawo katonda yayogera mu kitabo kya Ezekiel 2:14 n'15 olusome ne musulya 3:12-13 nyiri ezo ziwandiko deo zesomere ngolina obudde Baibuli egamba nti egwanga erimanyiddwa nga Misiri lyali terigenda kuddamu nate kubeera na buyinza bwe lyalina mu mawanga era leero Misiri erimu ku mawanga ga Afirika agakyabonaabona naye nga mu pozishoni z'obuyinza n'amaanyi tegayinza kwogerwako kwogerwako lwa byafaayo tebalina pyramids balina ebyafaayo by'obwakabaka obw'amaanyi n'ebirala naye mu kukomandinga authority ekifo ekyo baakisuula kubanga Bayibuli yakyogera nti kijja kubaawo nekimana ekikola kitya bannange nekibaawo nsi ya Afirika naye bw'oba oyogera ku nsi ezimanyiddwa ng'ez'amaanyi mu Afirika kwogera ku South Africa n'ensi eziriraanyeewo Egypt ekuletya bannange ate ng'erina abalambuzi bangi katonda yakyogera ddayo osome Bayibuli yo mu Ezekiel sura 2:14 nsi zirese kubanga obudde si bulina naye katonda yennyini yayogera n'alangira ekyalekyale eky'okubeerawo nti ensi ng'eggwako ebiseera nga bituuka ebyenkomerero wagenda kubaawo ebikankano n'ebintu ebinene ebimalawo ensi n'ebiginyeenya ze bayita earth shaking calamities Luka 2:25 agamba nti walibeera ebikankano walibeera okuuma walibeera entalo katonda ayogera ku bintu ebyali bigenda okukola bitya bannange tetuyinza kwogera ku bintu eby'amaanyi ebibaddewo ne tutanokolayo ebizibu abantu bye bazze nga basisinkana buli otunulya TV yo olaba ntalo Protunulia TV yo olaba tsunami olaba amazzi bwe gasanyizaawo abantu olaba endwadde bwe zimazeewo abantu n'enjala katonda bino byonna yali yabyogera nti bijja kukola bitya mu Bayibuli akati Bayibuli bweyogera ekigambo n'ekimaane kibaawo nzagisoma mpuliriza nnyonyo kubanga njagala mmanye ki ekiraa kyeyogera ekigenda okubaawo si bwe kiri bannange Bayibuli erangira ebintu nga bigenda kubaawo kakasa nti waliwo eyagiruŋŋamya waliwo eyagiwandiika nga n'ebyayogera bituukirire kitegeeza nti biteekeddwa okusibwamu ki ekitiibwa Timoseewo ekyokubira sula 3:1 agamba nti mu nnaku ez'oluvannyuma walijja emyoyo emikuusa emigwagwa wagenda kubeerawo obulimba wagenda kubeerawo obuseegu n'obwononefu mu nnaku zino ez'enkomerero leero singa nkugamba nti genda wali mu katale k'ekasanga kyondetereyo abaseegu babiri osobola okundeetera abaseegu mwenda nga nakutumye babiri kubanga bajenjero si bwe kiri bannange bwe kugamba nti gendeetereyo abantu abayonoonesa abaweddewo olina gy'obamanyi gye babeera kubanga Bayibuli yabyogera nga tebinnabaawo imaani bibaawo njagala bategeeza abaagalwa ndi tusobola okwesiga ekigambo kya Katonda kubanga bye kyogera bikola bitya bimala ne bituukirira Bayibuli byeragula nga byakubeerawo mu biseera by'omu maaso byamala ne bibeerawo era bino bikakasa nti Bayibuli kigambo kya Katonda ekyaluŋŋamizibwa mugambeko nti amiina bino byakulabirako bye mbawadde ebitono ku obwo obunnabbi Katonda bwe yakolanga mu byawandiikibwa ebitukuvu Bayibuli erina statements zeekoze mweziri nga zikwata ku nsi eno gwe nange kwe tutudde leero kasangati naye nga statement si zino zaakakasibwa sayansi ekibuuzo kiri nti weziri ye emu ku zo tugisanga mu kitabo kya Yobu esula 2:7 Bayibuli egamba nti abamba obukiiko obwa kkono mu bbanga ejjereere era egamba nti awanika ensi awatali kintu Bayibuli yali yakyogera mu Yobu nga bannassaayansi tebannaba kumanya nti ensi eri mu bbanga baalowoozanga nti bw'otambula omala n'otuuka ku nkomerero yaayo nga balowooza nti ensi eringa emmeeza ennene ennene bwaguuga muddeyo musome ebyafaayo mujja kukiraba okutuusa omusajja omu omugezi katonda lwe yamubikkula ku maaso n'abisisinkana naye sayansi oluvannyuma nnyo n'akunfaaminga nti ensi eno eyimiridde mu bbanga nga katonda yakyogera dda mu muddu we Yobu musula 2:7
nti awanika ensa awatali ki bannassaayansi ne babunira. Baibuli emu neyogera mu kitabo kya Isaya sura ya 42 ng'egamba nti yewuuya ayogera ku Katonda, yewuuya atuula ku nsi enneekulungirivu. Isaya 42 agamba nti ensi eno yaaki bannange nneekulungirivu. Ne leero we njogera eryo z'ennaku z'omwezi 24 wakyo alyo bwe bayita ba flat earthers tembawulirangako bannange, abagamba nti ensi eno ntereevu si nneekulungirivu ne leero gye bali. Abakkiriza mu flat earth theory nga Baibuli yakyogera dda ne science n'akikakasa nti eno ensi nneekulungirivu, ebyo bisangamu mu kitabo kino ky'osoma ng'oli ewaka. Baibuli yeewuunyisa bw'osoma Yobu 28:25 agamba nti akolera empewo ekigera. Muluzungu agamba nti you have established a weight for the wind. Bwe tuba tusoma properties of air batugamba nti empewo ezitowa siwe kiri bannange. Mu abaasomako mu science classes mukimanyi nti batugamba nti empewo erina obuzito. Era bw'ogira baluuni emu n'ogifuwamu omuka nga mungi n'ogiteeka ku minzaani saidi eno, n'ogira baluuni emu n'ogiteekamu omuka mutono n'ogiteeka ku saidi eri, ene nene ekka wansi kubanga nzito okusinga eri ewewuuka. Katonda yali yakibikkulira dda abasajja be nti ensi nagiteerawo ekigera, njogera ku mpewo, ekitegeeza nti bannassaayansi oluvannyuma ne bakikakasa kubanga Zabbuli 11:11-12 agamba nti ekigambo kyo kyonna kyonna maki mazima. Nyo chabi wawa yo muntu wabu sabu sebi ya wandikibu weterezo weka kubanga katonda agambe nti ekigambo chochona chona mazima mazima merere. Ele ya chilunga mianga chiu wandikibu wae moyo mtukuvu eyalunga miabuli muandisi wacho chichifacho gera mazima buli kasera binombade bya kulabirako. Ebimu kuwebi ya ipetone ipikakasidwa na science songa nebida la binji petusebolo kogera kutubi na matuino budebu wamfu. Statement za Bible iteziko makubia science akwata kunseno ne Bible inane statement zeko langa zabi abulamu. Echibuzo chembuza zicha akwala makuru mu Uganda ya lele ya 2023 oluvanyuma lwa COVID-19. Bible ya yogera kumyoka Yokane sura esoko nyolo kubiri njogera ku Yokane baluwe yokusatu ngegamba nti omwagalwa nsaba oberenga bulungi mu bigambo byonna era oberenga n'obulamu ng'omwoyo gwo bwe gubeera obuki. Baibuli yakola statement eyo ng'agamba nti mbasaba mmwe abatudde mu tenti eno, mbasaba mmwe abawulirizeeyo ku mbalaza zammwe, abali mu maka gammwe, muberenga n'obulamu obulungi nga bwe mubeera obulungi ne mu by'omwoyo. Ne leero Baibuli eragala obeere ng'oli mulamu ne mu by'obulamu. Iyo statement yakolebwa tuyinza okugamba nti yaggwako. Katonda ayagala ebitonde bye bibeere bisanyufu ng'ate biramu. N'ekyo kambalage ku by'okulabirako ebimu Katonda by'ayogerako nga statements za bya bulamu, naye nga ne leero tuyinza okulowooza nti zikyakola amakiba nange amakulu kuba Katonda yaziwandiika. Munabasomedde olunyo olugamba nti Baibuli tekola etya teddiba. Emu ku statement tugisomako mu kitabo eky'amateeka esula ya 23 olunyiyo lw'12-13 kanji basomere egamba nti era onoobanga n'ekifo ebweruwo olusisira. Ngambye eky'amateeka esula ya 23:12 agamba nti onoobanga n'ekifo ebweruwaki w'olusiisira gy'onoofulumanga. Bw'agamba okufuluma tagamba nti ofulumemu otuule wabweru, naye kyayogera mukikoze mutya bannange mukitegedde. Agambye nti mmwe ababeera mu lusiisira mubeerenga n'ekifo ebweru waakyo waalwo we mufuluma. Ebyo si bya bulamu bannange. Bw'osomole kunesatu agamba nti onoobanga n'ekifumu mu bintu byo. Awo lunaatuukanga bw'onoofulumanga n'otuula onookisimyanga n'okyuka
nobi kakweche china kufangamu. Nyele walioru zomieko. Katunda ya wandika statement na agamba. Mubereko nobu yumbo vichamiru wamu. Yuhu statement yelimu Baibuli. Lero government is struggling aneba na Uganda kakade kalamba vataenda buyumba wibachamira. Bacha mabuli wabakula bacha vandangi. Wibasanzi. Yibababa luale nduwa denga kulida. Neziba tawanya. Kubanga waliwe vigambe yu andi kubanga vya wala mumu Baibuli yenu neenga wabaluza vya guwako vya adiva. Neye kulida yabalu mamiaka jama kumi asatu. Ngatetuna vana kugezi wala nyonyo. Nerero yomu singo bato simye kayumba. Weru waru sisi yuviyavulamu sedimenti yaviyavulamu chavudaga amba nti cover the body waste with that sima ye yabaga amba kubanga timuina buyumba sima kule milimu jojokoze bika ku yukatuonda siku wanga nsweleveri neja kumele jokoze otava nangi muna vikatuona po inasansi weviyavulamu banangi mubaibuli yenu. Atugambye nti ne mu Baibuli eno muli mu statements z'ebyobulamu nga nerero zikyakola amakulu eyemu yatoyireti yuvula Baibuli nze njaga teina kyetayogera kutoge na gamba mukama nti nze toyireti yannemu okusima nga yateekamu ekiragiro ndibeera n'ekifumu toyireti bwegana gula ekikiba nange gula ekifumu awandika mu Bakolinsi ekisooka esula ya 22:8 kandu basomere agamba njira tetuendanga ngaba mukubobwe bayendanga nebagwa kulunaku olumu obukumi bubiri mwe nkumi satu Katonda agambye nti abantu amubwe bayenda mulunaku lumunga benze abantu obukumi bubiri mwe nkumi satu ayogera ku mitwalo ebiri mwe nkumi meka nebafu nenduwade nga ziva mchiba nangi buenzi yu vya dao bani lirubi chakula liraba ntubake nani venda nebafu nenduwade nenduwade nga sirimu zitulumaru wakubaba ntibasobola kwezi iza hatu na chavudaga amba jitemuenda yu vya abulamu sima teka ndieka tuwateka weteka gabu chiba nangi liraba ntubata yenda sirimu tatera kubata wanya. Sigami tabata wanya. Kubanga tuma inti asumulu kuita makuba machi. Ambala ni tabata wanya. Endwadeze chikaba. Nesenteza wuzisigala mmusawu. Kubanga tebage na nyomu maluwa aliru. Tebabe na mkirini kibuli kasera nti musawu. Mpuli la nsivwa. Mpuli la nkola buwenti. Kubanga bakola batia. Beku mange chigamu jagatuna kuchigama. Mugambe konti amina. Njagalo kubate giza. Ntumuli mu statements ebyo bola mu Baibuli munonga nerero tuchazi tambulia ku Baibuli yesigika nerero doji sura Baibuli yo tomanyi umanyawe bagisomamu naye gitomo gitegere bo soma kitabo cyangero esura 23:29 Baibuli yange ebuze ebibuzo bino egamba nti ani alabo buyinike kicho kibuzo ani ayino buyinike mumanya ayino buyinike Baibuli egambe nti ani alabe naku mumanya alabe naku nabuza ani aline nyombo nga tezigwa uweka nsoma ngere sura 23:29 nagamba ani alino okwemulugunya oyina gomanyinga yemulugunya buli kaseera nabuza ekyo kye kigamba nti ani aline ebiwundu ebyobwerere oyina gomanyinga ebiwundu tebimugwaku agambye ani amyusa amaso wale wana amyusa eriso budde buzi wete tumulaba naye Baibuli egambye nti aba abalwawo ku mwenge abagenda okunoonya omwenge omutabule totunuliranga mwenge nga gumyuse bwe gwolesanga ebbala lyagwo mu kikompe bwe gukempola enkomero gulumanga omusota gusonsomolanga embala sasa ebitubisoma mu Baibuli kambuze abatamivu bagwaka ebinubule Baibuli yogera mazima nti abatamivu baba nebinubule ebyobwerere bamyusa amaaso ebagwako nyombo balina obuyinike balina ennaku
kubanga baluwao nga bakola bajaba nangi nga banyo mwengi Baibuli yakola statements ezituyamba okwetereza ne byobulamu abantu bajja malwaliyo ne tubajjanjaba nga tubajjanjaba lwa binubule bibafunidde mu kunywa mwengi gwatagunywa olw'okuba osoma mu n'otegeera nubira mulamu nubazanga mukama kubanga ina wakutuusiza mu kutegeera nekyo njagala bategeeza abaagalwa nitusobola okwesiga ebyawandiikibwa ebitukuvu kubanga bitulabula namba mukaaga abuuzizza nti statement za Baibuli ku byafaayo ntuufu temwerabe statement tugenze tuzimenyaamenya ezasoose zabadde zikwata ku ebyo ebyogera ku nsi sayansi nabikakasa etwogera kuzikwata ku byobulamu kaka tuli ku statements ezoogera ku byafaayo kubanga twali mukwebuuza ekibuuzo kigamba nti Baibuli yesigika statements zekola ntuufu ebyafaayo Baibuli ebyogera kwoki agamba nti nze mukama njogera butuukirivu mbuulira ebigambo bya nsonga oyo yakigamba Isaya 45:19 agambye nti byembulya ebibeera bigambo byaki bya nsonga njagala okubategeeza statements za Baibuli ku byafaayo ntuufu ye zesigika newankubadde ng'oluusi obukakafu buyinza okulwawo okulabika buyinza okuba nga tebunnabaawo okukakasa ebigambo Baibuli byebeeyogedde nga byaliwo mu byafaayo naye njagala okubategeeza nti waliwo obukakafu obuzze nga bulabika buli kaseera nga bukakasa nti Baibuli bye yayogera nga byaliwo mu byafaayo mazima ekimu ku byokulabirako bw'osoma ekitabo ky'amateeka essuula ey'omusanvu olunya olusooka Baibuli yayogera ku ggwanga erimanyiddwa ng'ery'Abakiiti nti baaliwo leero tebakola batya tebaliiwo Baibuli yayogera ku ggwanga eddala erimanyiddwa ng'erya Nineevi baatumayo ne musajja gwe bayita Yona mumumanyi bannange leero Nineevi takola atya tusomako musome Baibuli yayogera ku kifo bakiyita Sodomu oba Sodoma mu kitabo kya Luberero essuula 19 leero Sodoma takola atya taliiwo Baibuli yayogera ku kabaka gwe bamanyi nga Berusaza mu Daniyeli essuula 5 taliiwo leero ayina gwe boogera ku gwe bayita Salugoni oba Sagoni mu kitabo kya Isaya naye takola atya taliiwo Baibuli yayogera ku biwandiiko bya Musa bweyogera mu kitabo kya Kuva essuula 10 nange egamba nti Katonda n'addira embalaasi ez'amagaali muzijjukire ezo abaana ba Isirayiri bwe baali nga Falaawo abagoba n'amagaali ge Katonda Baibuli egamba nti n'ajjako namuziga zaabwe ne sitandika okuwandagala ne batandika okugamba nti Mukama alwanira ku sayidi y'abaki y'Abaisirayiri mwabisoma bannabyafaayo bazze nga bawakanya ebintu bino nga bagamba mbu si bituufu kubanga bweyogera ku ggwanga ly'Abakiiti n'ebibuga nga Nineevi n'ebibuga nga Sodoma bye tutalabako leero bannassaayansi nga bagamba mbu teyibeerangawo naye leero be bayita bakayiikuzi b'ettaka mubamanyaabo be bayita ba modern archaeologists bazze nga bakakasa nti Nineevi yaliwo soma ebyayo bagambye nti ggwanga ly'Abakiiti nayo lyaliyo ne Sodoma yakola atya yaliyo kabaka Berusaza ne Sagoni nabo baboogerangako mbu tebaaliwo ne njagala okubategeeza nti nabo leero bakakasiddwa nga baaliwo so njagala okubategeeza abaagalwa nti abo abaseketerera ebyawandiikibwa ebitukuvu bayinza okuba nga tebannamanya bumanya nti ebintu bino bikola bitya naye bannaffe abayiikuzi bazze nga babikakasa ekibuuzo namba 7 ebolayo 5 mazima ki amalala gakakasa okulungamizibwa kwa Baibuli ng'oggyeko statements Baibuli zezze ng'ekola etya ng'ekola Baibuli egamba nti buli ekyawandiikibwa Katonda yakola atya yakiungamya etegeeza ki Baibuli bw'ogyetegereza eyina ebitabo 6 era ng'ebitabo bino 6 byetololera ku semazinga ziyite continents 3 ebitabo bino 6 biwandiikiddwa mu nnimi 3 olw'Ebbulaniya Oluyonaani n'Olwaramayiki abantu abasukka 40 Baibuli etutegeeza nti be baagiwandiika nga mbano mulimu bakabaka mulimu abasumba nga Dawudi yali omusumba w'endiga mulimu bannassaayansi mulimu bannamateeka abagasoma mulimu genero w'amagye mulimu abavubi mulimu bakabona mulimu n'abasawo ebayita badokita ekitabo kimu nga kirina abawandiisi abasukka 40 ate nga bava mu backgrounds ez'enjawulo
Baibuli egamba nti okumala ebbanga erisoba mu myaka 15 abantu bano we babeererawo nga bakuŋŋaanya ebyawandiikibwa bino. Naye bw'osoma bye baawandiikako, baawandiika ku miramu egyasinze okubeerako enkaayana n'ereero egyogeza abantu ebikankana, nga bagamba Baibuli ekitabo kino nga kyewuunyisa, nga kyambava okwogera ku bigambo ebimu ebitayogerekeka mangu, abantu abatasisinkananganako, tebalabagananganako, ne bawandiika ku bigambo ebikola bitya, ebifaanagana, naye nga tebalabaganangako, bali mu location za njawulo, babaddewo mu biseera bya njawulo, ono we yabeerera omulamu oyite yali tannazaalibwa, naye ne bajja nga bawandiika ebigambo ebikola bitya, bifaanagana, nga n'obuyigirize bwa njawulo. Baibuli yewuunyisa. Kino tekikkirizika. Naye njagala okubategeeza nti leero singa ogamba abantu abatali ba mulembe gumu bawandiike ekitabo eyaliwo mu mwaka gwa 1900 nga bakola endagaano ya Buganda, n'omugamba nti ekitabo kiwandiike, naye mu mwaka gwa 2023 waliwo omulala naye aliwandiika ekitabo, n'obituuza wansi n'obikebera olawo babirinako ebifaanaganya, ojja kwesanga nga kizibu nnyo okufunamu akafaanagana mu bitabo ebyo bibiri. Naye bano baakikola. Lwaki? Kubanga fosa eri emabega waabwe basindiikiriza okuwandiika, nga Baibuli bwe yagambye teva mu bo naye eva ludda wa Katonda. So njagala okubategeeza abaagalwa nti Baibuli tusobola okugyesiga. Bukakafu ki obulala bwe tulina ku Baibuli, obulaga okulungamizibwa kwayo nga tusobola okulabirako mu bulamu bw'abantu? Baibuli yayogerako n'egamba mu kitabo ky'Abakulinsi ekyokwesula 5:17, egamba nti omuntu yenna bw'aba mu Kristo ky'ava abeera ekitonde kijja, ebyedda nga biweddewo laba nga bifuuse biki bannange. Leero waliwo abantu 10,000 ng'obulamu bwabwe bukyusiddwa lwa kusoma Baibuli. Abantu bano bwe bagisoma ne bagoberera byeyigiriza, ng'obulamu bwabwe bagoberera amazima gaayo agakakasa nga bukyusiddwa olw'okuyita mu kulungamizibwa kwayo. Abantu abadde abanywi b'omwenge balujuuju ne bafuuka soba. Naayogera nti oluvannyuma nategeera amazima, maze emyaka egiwera nga siddangayo kunywa. Kusoma ki? Baibuli. Mulimu abantu abaali nga benzi, nga n'ebyalo bibamanyi nti we bwakwana ewuwo, nga tannafa tojja kuba mirembe, naye leero ng'asobola okujuya n'agamba nti natereera lwa kusoma ki? Abusobola bamenya, kubanga naawe olina bw'omanyi. Wali abantu abaali abavumi, abawemuzi, abawogera ebigambo ebitasaana, naye leero ng'abantu babuvunaanyizibwa lwa kusoma byawandiikibwa ne bikyusa obulamu bwabwe. Obukakafu weebuli obulaga nti ekitabo kino kisobola okukyusa obulamu bw'omuki bw'omuntu. N'ekyo tusobola okwesiga ekiwandiiko ekimanyiddwa nga Baibuli. Bukakafu ki obw'okulungamizibwa kwa Baibuli obulabikawo bwe tugeraageranya obunnabbi bw'endagaano enkadde ku kujja kwa Yesu n'ebyo ebyaliwo mu bulamu bwa Yesu? Endagaano enkadde erina bye yawandiika nga byogera kwani ku Yesu nti bijja kubeera mu Masiya. Leero nga Yesu amaze okubaawo ne bikakasibwa nga byaliwo, byali nno bingi. Naye bw'osoma Luka 2:27 agamba nti Yesu olunaku lumu yasookera ku Musa ne ku bannabbi n'abategeeza aba bali babuusabuusa obw'amasiya bwe ng'akozesa ebyawandiikibwa okubalaga ebyamuwandiikirwako Yesu yennyini. Use scripture to describe himself. Bw'osoma ekitabo kya Mateeka, njogera ku bikolwa by'abatume essuula ya 18:28, Baibuli egamba nti Apoloso gwe boogerako yasinganga Abayudaaya amaanyi amangi mu maaso g'abantu. Lwaki yalinga abasinga? Kubanga yategeezanga ebyawandiikibwa byali byogera ku Yesu. Bwe yakozesanga ebyawandiikibwa okubakakasa nti Baibuli yayogera ku Yesu, kyewuunyisa n'abasinga amaki amaanyi n'okutegeera. Bino Baibuli byeyogera, ebimu ku byeragula ngenda kubiyita mu lukwakwayo kubanga obudde butambudde. Bw'osoma obunnabbi obumu obwayogerako mu kitabo kya Mikka 5:12, Baibuli egamba nti omulokozi alizaalibwa mu kitundu ekimanyiddwa nga Beserekemu eky'Ebuyudaaya. Nno kye kyewuunyisa nti bw'osoma Matayo 5:1, Baibuli etulaga nti Yesu azaalibwa ludda wa? Beserekemu. Bw'osoma nti yazaalibwa
muwala atamanyi mbira chala gulwa muisaya musambole kuminenja kubanga Baibuli gamba ntidabo muwala atamanyi musajja aliza aloma ano wobuchi neri nyaleri mtumi wa Emmanuel chitegeza ndi katuondali buchari mmatai sule soko nyokunumna kubanga umwala utumanyi nga yaniwa nangi yumali ya so Baibuli beyogera bisobola okwesigika kubanga bitu ukiridi abagalwa binji nyo beyogera na yeyogera ne kulunyiriri muavanti waliwa Dawudi Yeremia angalula gula kwa msuri abili mwesa tuniluka kasiwa mkubikule suri abili mwebili ndiavamulu njiriri wa Dawudi eche unyi sa Baibuli yalaga ntiajia kutibwa butibwa tajia kufabu fi ngabwe bolu wala lirono ufa na yente ajia kutugibwa buchiba nangi ngamba kutirimbulwa call it murder Baibuli cheka kasanti chiechari uo nga wali wagendo kugeza kwa kumutugumbula guba manyi nga kirodi na dukide misiri betrayed by a friend inti mkwano kwe njini ya alimuli ya mwaluchi sabuli ya chogena msule ya na mwemuli nyuro muenda inti gwendia na ye ya ninyi siri ze chigeri ila chichali woku yuda kuyalinga chikola Baibuli ya nagula mzekali ya kumine mwole kumine bili inti yaliwa kutundibwa feza ama kumi ameka asatu elabwe chali akata bagalo njogere chinde kechi Yesu singa twali bakubuza nti yandi bade singa tukwesa che bayita bazita odds kankoze chigambo cha ruzungu obaje bayita principle of probability yandi bade na lukisa kisa rufana lutyo kujja mu description yeyo ngabo yali era gudwa omusajja omu yali awandikanaga mu na science amanyidwa nga erinya lye bamuita Peter Stoner mudemu musomeko Dr. Peter Stoner Yebo yali awandika ya gamba nti omuntu yenno kutukiriza ka ebintu munana ku listi ya 212 aino omukisa gumu mu butabalika obwili adala obutabalika ngabulala muwendo ba 10 omukisa gutya gumu ne yatukiriza byonna bitegeza nti Baibuli bye yali yogera bagalwa waliwe yabirungamya yabirungamyo yonga si muntu wabula Katonda kubanga yeyogedde ke lye twandikide nga gamba nti nangirira ebyenkomerero nga ndiruddawa olubereberye ekibuuzo ekirala kigamba nti omuntu akkiriza Baibuli ng'ekigambo kya Katonda afuna kalungi ki gwali wanagikiriza kikyolina abatagikiriza mu kibatalina ansa weri Zaburi 10:10 agambye ntegeera okukira abakadde abaganda bagamba nti obukadde maki na yasoma muwano tokenda kumala kukaddi okufuuka omugezi amagezi ogenda gafuna wadochi ali mutu Dawudi kye yavaga mba nti nze ntegere okukira abaki kubanga nasomanga munembye kuma byensomye igizi waza oba ino mwana unga kutawanya tategera ya musomesa tandi kumuwa Baibuli akolatia asome uwe bukodyo banange Baibuli igizi waza oba iwanonga ebintu bikutawanya to bikwata bulungi soma mu toja sigala kyeki Yegezi waza bajisoma. Dawudi na wandi kanaga mantie wala gira bingezi wazo kusinga abalabe bange. Omulabe wa Eyinza okuba mugezi akutawanya nnyo lwa magezi galina. Ngoyagala okugezi wala omusinga kusomamu. Asomamu ayina omukisa okusinga atasomamu. Kubanga Baibuli egamba. Ndebirowoozo byange. Bisgulumivu okusinga ebyammwe Katonda bwayogera nti ng'eggulu bwe lisinga ensi. Obugulumivu nange bwe mbisoma. Nyolocho omuntu yena kize chigambo cha Katonda kino tasobola kusigalira mabega kubanga ejjudde byama ejjudde amagezi ejjudde byokuddamu Katonda byabikwidaba bajisoma ensi byete sobola kukuddamu Baibuli ebikuddamu batusembelera okumaliriza njagala okubategeeza abagalo nti nawe osobola okumanya Katonda nti yakola ensi muna kumukaga ngoita mukusoma Baibuli abalanga batawana nga bagamba twava mu nchima abalanga bagamba twava mu buntu obusirikitu ne tuberanga bwe tuli lero nga ne basanzi bayina debate zifana bwisogosobola kusoma muno manya nti ensi yakolewa muna kumeka izo debate no zivam abalanga baluza nti abafute bafa gusoma mbusomi notere ebirozo ebikubera omuntu omufuwange yawumula Ndimulabanga Yesu wakomiyo. Ileo sabolo kutegera nti nzi ya kuli wa muna kumukaga. Izinaku
eze sawa abiri munya osobola n'okutegeera nti amataba agazaanya w'enseeno Baibuli yagwogera ku era nga bannasansi banoonyeza ne balaga obubonero obulaga nti ensi endabika yakozebwako ku mataba bw'asomamu ekyo okimanyi nti Katonda yakola olutalo obujeemu obwaliwo n'alokola abantu be byalokola omunaana oluvannyuma lw'amataba bintu ki ebyakabaawo ebireetedde Baibuli okutunuulira n'eriiso ejjojo waliwo ebintu ebyakabaawo recently abantu ne batandika okutunuulira Baibuli eno n'eriiso kubanga yabyogerako ne babiraba nga bikola bitya nga bibaawo waliwo ebintu bingi ebize bibeerawo mu nsi muno bye tuyita ebintu eby'ettabu ze bayita nakyo disasters ezize nga zibaawo ng'obutujju ezize nga zibaawo ng'enjala Baibuli nga yabyogera ezize nga zibaawo ng'ebikankano ezize nga zibaawo ng'abantu okwerya enkuta nga tsunami gwe mwasomako mu byafaayo abantu abasukka 25 ne batuuka okuzikirira oba n'okubuzibwawo amazzi so nga Baibuli yali ebyogera nti bijja kukola bitya kubaawo bino bizenga ibamu ne batandika okutunula n'amaaso gabe nga bagamba Baibuli yabyogera ekitabo kino kyandibaamu omulamwa bw'oba wakitegeera dda weebazenga Mukama weesune nako kuba Katonda yakusasira n'abikubukulira ebitawaanyiza abantu abangi gwe wabimanya dda omusajja ono amanyiddwa nga Anthony Flo yakola statement omusajja ono yali muwakanyi atakiiza mu kubeerawo kwa Katonda ne yakola statement egamba the most impressive arguments for God's existence are those that are supported by recent scientific discoveries. Nti banasanze yakazula ko recently. Bye bisinzo kakasa nti Katonda akola atya? Jali. Neke nyi yaita kiriza nti jali. Ne science azamu kakasa na dala mu byakabaawo. Bulijevongera kumula bagungulu kakasa nti Katonda akola atya? Kuti bane tusubula kwisiga ekigambo kya Katonda abagaluwa. Baibuli ebuze kibuze kigamba ekisembayo nabaga 2:12 ndi lwaki Baibuli gwe mukisagwo ogusinga ogwesanyu n'emirembe ebyoluberera mbaga mutusobola okugyesiga n'ekibuzo kyemayita nakyo kigamba ndi lwaki guno gwe mukisagwo ogwesanyu n'emirembe kubanga Baibuli yenyine yogera n'egamba ndi ekigambo kyo yetabaze eri ebiki Zaburi 10:15 n'omusana ye kubo lyange ye mulisa nendaba eno ye kulaga jova ne julaga eno nicho eno ye mugezi wo gwe mukisago gusingo gwesanyu n'emirembe Yesu yawandika mu Yokana 15:11 munga gamba nti mbibagambye esanyu lya mwe likole litya ditukire Yesu agamba nti bwe mbagamba ebigambo byange ne mubiwulira wabaawo essanyu lye mufuna mwiri mutasobola kutegeera n'ekyo waliwo abantu abafuna essanyu olw'okusoma mu Baibuli yenu bw'obadde tosomamu somamu nawe olina ataniko okubuna obulamu bwo abaagalwa Baibuli emu n'egamba kubanga Katonda tuna nga tuli mu kifaananyi kyani kifaananyi kye kubanga olina ebibuuzo ebigamba nti navaawa mukitera obiwulira ebibuuzo ebitalina nnyo ansa bagamba where did we come from Baibuli yogere ntu watu ndiwa Katonda yenyini mukifaananyi kifaananyi tuli bana ba Katonda ekyo Baibuli yekitugamba Bagalatia 3:26 gamba nti tuli bana bani ba Katonda n'ekisinga okwewunyisa nti ng'abaana be tuli ba muwendo gyali era twagala okuya naye emirembe n'emirembe ekyo Baibuli yekitulaga Baibuli yemu obangu n'ekibuzo kigamba nti lwaki ndi wano lwaki nazali wa uwaya mai hiya Baibuli yetugamba leero nti tetuliwo bubezi kuyita mu nsi tugiveemu naye tulina okuzuula Katonda kyayagala kyayagala eri obulamu bwaffe tukitambuliemu kubanga kibikudde okuyita mu byawandiikibwa ebitukuvu ennaku ze tugenda okumala wano zonna tugenda kubanga tutaganjula ennyiriri zino tulabe Katonda ayogera ki mu Baibuli eno gye tukakasiza nti yeesigika si weewaawo kikyayogera mu yo ku mitwe gy'enjawulo ayagala tutegeere ki okuddamu ekibuzo ekigamba nti lwaki tuli wano why am I here tewazaalibwa buzaalibwa newankubadde taata w'ayinza okubanga yasinkania maama wo tewaliiyo tewamanya na lwaki yamusinkana wali abava mu nkolagana ez'okubanga zaali baakukakabuka si taata yakwatibwa mu mbeera enzibuzibu mubimanyisa agala byogera n'ekyentegeeza kiri nti ne ansa y'ekibuzo lwaki nazaalibwa Baibuli ejiwa kuzaliba kote kwali kwa kabenje
ne wazalibwa wadi wazalibwa msaka msaze wazalibwa kubaka tuna inacha ya galo tegere kuye ato chitambulide mu haleluya kubanga webu zanti mumaseyo subi liangeliri chi what does the future hold for mingenda kubera chi anza tugena zizula kubanga muziri Baibuli egambye ntikale omusana kwa mwegwa kenga bwegu tiyo maso gaba chi bala benge vigambe vidunji vimukula bali ukeba gulumizenga chitamu alirudawa alimukulu wali wo papasi elio wola mubo te wagwabu kwi evi vigambo fetuse volo kubi kubiyo geyano wabwe sigwa yano bukakafu kubanga tukiriza antikatonda okuzali wako wafeno kutonde wako wafeno kusi wako wafemunsi te vyali vyachiba nange biyabwelele walu wa mtu ategede awamuna angira kiliza antibaibu disobolo kujesiga kubanga vyeyogera tuwira vyenga visobolo kutukirira nsaba mukama kuwo mukisa bye sigike ebigambo binabagalu yesigika gota naba kujitegera wali wenso ngasho naba kubitegera jangu mulukunga na tubitegerere wa nabalala biwandike mu kibuzo kapapula chiwe bora bye bajja wano maso olokudibwa netso labi nga bible tusobola kujesiga abagala kubanga ebikule kigambo kya Katonda kubanga yajiwandika ye Katonda yenyini nsaba mukama bawo mukisa bali wabagama tunasoma angamu ule kisa cha Katonda mukama bawo mukisa ngena kubayita muimile banange tuweyo kusaba mbasabilo mukisa muteka kale muimile tuweyo kusaba Katonda fumaga tukwebaza webale nyo webali edala kubango tulaze nti Baibuli yesigika muye mulimu ebigambo nga nabali bakuguluga bakujerega nti toli iyo lero babikiriza nti bitufu mulimu ebigambo nga ne science atero kukwatana ne kigambo kya Katonda lero akakasa nti ge mazima mulimu ebigambo nga abantu baluwawo kubitegeera ne bibatawanya nnyo ne baddanga munkana ne lero nga babitegeera ebigambo byabwe ne bigwawo tukwebaza kubanga mulimu n'ebyobulamu ebituyamba okutambula nga tuli balamu mu nsi eno tukwebaza kubanga muyo mulimu ekyama ekyobulokozi mulimu emikisa egikwekeddwamu mulimu ebigambo nkumu bye wayagala tutegeere olw'okulokola obulamu bwaffe tukusaba nga tukwegayira okuva n'olwaleero otuwa omukisa n'obudde obulungi nga tusomamu ebigambo byawe bitugeziwazi ebigambo byawe tubyagali tujiwulire ng'eddoboozi okubanga tugirabye mukama nga gwe wagirungamya si mboozi z'abantu nga bye babadde batugamba bulijjo naye ebigambo byo byennyini by'oyagala ebyalangirwa nga tebinnabaawo n'ebibeerawo oluvannyuma ne bikuweesa ekitiibwa tukwebaza tusobola okubyesiga abatazina tusaasire tuzikule abazizina mukama nga tusomamu naye nga tetubitegeera tusaasire tubitegeere waba ebibuuzo bye tulina bituddemu kubanga oli Katonda atalemwa mulinya lya Yesu Kristo mukama waffe.